Frank Gashumba atabukidde bakadama bibino imbikuletedde ebyale Vixen nedita ya luzinda tebinnaggwa abakugwa mukwano gwabwe bagukubyemu ebituli video inji na Joey muli wabisi ya gasefu kwa munange ya tugambye video inji lina nayo atenga kwa akatambi ka ashakama ne Mr. Staboni akobusegu esawa yonaka anditebwa ngenda kubulira yensonga rachi abanupu munange balina gwe baguze alikerao okuvuma Bobi Wine bamuwadde obukadde 25 imbiri na agonanga singa kawo gwaboli ndi yako Asha Media yugi kwali tose tukangenda kumanga tembi kutusako onakola lero mujje baliko je mtusiza kenga onakola kasubira TV batambulide emali dadi sana gwena ya subscribing atwe yanziza nyo twe yanzeke gwena tanabage na maso berenga te o subscribing ate wera bila nokukona kadako sababu na notifications buli wente kayo video mpya ne obo ina comment tewera bila okujireka mu comment section Seneka video yako kwa lengera kuskwini yo, ngera muna ngembera eria kala moja wecho wefana. Na aba nabo, vola ba, basomi, elanga lunch time ya we muna ngewecho wefana. Na evi janjalo, okuota dene kasolio yomgate, atenga muna ngebaba tole lako kutolezi, enjala yompitilivu njyo njini. Dala ila tuwala ba, mkulu wechivina chanupu, Robert Chakulain Center Munga, tutayo chokulia, wamune government ya Uganda eriko, ngana yo eva tuwali chokulia. Na yengembe, mungeri yemweyo, gomba bambi naboge bakaba ge basangula oluvanyuma lwa musana pereketi awo kubazinda ko gwe gutyo ne gusanyawo ebirime byabwe byonna okuli kasoli lumonde munange n'ebirala bingi nnyo n'ebisolo byennyini tebayina kye babiriisa era nga nabyo bibafuddeko era bwe batyo bakubye omulanga iri government munange batase ku kyokulya kubanga ekyeya kibazinzeeko nabo ate nga munange balimi gomba tubamanyinga abalimi namige abalimi b'amatooke abalimi ba kasoli Naye munnange omusana gukaziza ebirime byabwe byonna byonna era bwe batyo nabo tebayina kyakulya kibi nnyo Eyo nga tuvuddeyo ate ye King of the Mic MC Katso nokulwa lera avuddeyo munnange n'ategeeza public nga bwali omulangira era bwatyo bwe yakulira mu lubiri olw'ebusoga eyo agambye nti King haliko kati ow'ebusoga na Diopoyo fena gwe tumanyimbu ye waba mukubira essimu munnange agamba hello bro kubanga baakula bonna bonna ayongedde kuno n'agamba nti imama we amuzalira ddala yali muganda wa na Diope eyazaala omwana oyo aliko katikati nti era we baalinga bagenda mu luwumula era munnange nga agenda naye kwegamba bazanyanga ne King oyo aliko ayongedde kuno n'agamba gwe na awakanya ekyombo si kituufu osobola okukola okunoonyerezaako wezuulire amazima Atenga ye minister kasaija ononga yakulira ebyembalirira wamu n'ebyenfuna mu ggwanga lyatu Uganda onako rejo yavuddeyo n'ategeeza bana Uganda nti weba tebagala Uganda as a country yeewole sente okuva mu nsi ezebunayira baleke government eyongeze omusolo ku bintu bye bagula olwo nabo babeere nga basasula omusolo omungi ddala ddala endowooza ya kasaija eyo gye yalese eri bana Uganda abamu yabalese si bamativu bennabyeko n'endowooza zaabwe abamu olunaku Rali wabagama ati senta ze njini yezeora okuva mawanga agevu na ila tebamanyi uwa uweziraga. Era tebalaba mulimu gwezikola kuota deno muwendo gwevi ntu ogwe kanami ya mugwanga Uganda. Engano mtu mwa sabuni gote guchi agulirwako. Era bayongedde kuno ne bagamba nti kati kikyekyo kyayagala bongezeko omusolo olo Uganda ereme okwewola munsi ezebu. Na ila gwe otesa chibu nange kuchitesecho ekyaleteddwa minister w'ebyensimbi. Chitalo, omwami oyo ogwolengera ku screen yo abadde amanyikiddwa nga Nsamba Matovu Christopher era ng'omwami oyo yakyaka nnyo bwe yakola ekyuma ekikuuma abaana abazaalibwa nga tebannaba kwetuuka era nga ne gye buli kati munnange kikozesebwa emulagawo ku hospital eddwaliro ekkulu ly'emulago munnange afudde era nga yafiiridde mu ddwaliro lya Victoria gy'abadde apokyeza n'obulwadde kitalo nnyo nnyini ddala Uganda okuvibwako omusajja omuyi ya watu yobambi. Atenga ye omuchiala kankunde nina amanyikiddwa nga nina Rose. Munange ye bwe yajaguza birthday yasazewo ajijaguze n'abaana bano bakateyamba era bwatyo yatuteyo ebintu ebyetaagisa mu kukozesebwa bingi era nga yambibwako Pastor Bugembe nga mumulaba Pastor Bugembe yasumuludde esala bwatyo n'amusabira afune n'omwami yadenga munange yamubuzizaako oba omwami gyali munange nina ateyasesebo sesi kamba tereka
kasoka video kade chike mukome otwe yongere yo anamalala. So kula samu zwa wazande wanga. Na hiyo wanu mchari ya jagana. Na anda kati katonda. Atula kati na wabato ya wazande. But God cares. Ila kwa hindi. Is that there, Kalani? Yeah, she's there. She raised you. Atenga ye omukulu franga shumba munange atabukide bakadama olunako lwalero waliwo omu ku bacommenters ya commentinze ku video yo jola ba yagenze najiteekayo wali kwegamba ngali proud eri mwala we munange commenters nagamba abasoma ne babatikira boba ali Saudi Arabia bakubacheyo munange franga shumba yayongeddeko ye bwongezi mu reply na mugamba atenno wewunye basasula mitwalo chinana inga bakola ennaku 13 omwezi mulamba ne baba waye chinana na yesheira yabadde MC for 4 hours just 4 hours ne bamusasula obo kadde 10 wedu na gamba kakati bakadama abasamira sheira munange muzingeko emimwaja mwe kubanga ateddwa lutalo oluvalusewo wakati wa Joey Nesef ko wamu ne sister we oluva imara sister wa Joey munango genda na mujayo mu makaga Sefko abadde asuza abana bano babiri nakankaka wamone jowe munyumba ye mukwe gamba bambi nga nabo bakazi batute balina kya chikolera omusajja wawe ate obujja bali babuteeka ku mabbali naye sister alabye tekisana bwatyo nagenda namuja Sefko awandu do muliro munange gwe omutwala naye omuyigiriza bichamu ate twalina sister we lwaki mbyogera ngenda kubangamba tera ko ka video kano okadashi kanga nyanko mewo tweyongereyo ate na malala jowe muganda wo Zde mfana kwa kombele na mkazi yali mkazi wange. Katina mkule kede yogela bitono. Ne, mbele jinga akaya nane musajja munnange. Chichi fifi, chichi, what crush do you have on me? Siku vuma angako, siku liranga kamele. Joey mutuwali. Ndete namba ya Joey ya WhatsApp mbalage status. Omwana omono nyatani se kuteka angayo bagundi ba boboshani. Bulikaseda apostinga ba boboshani mba I love you. Apostinga bagundi ba notusha taisi. Atateko si rainbow. Data mbalage. Omukazi mutuwali. Mwigili zebio nabio ya gala mutuwali. Mutuwali. Neneze todamu kumadila mbwa. Kutodamu. Kusefuko ya. Tuliso manye banga demba dene Joey. Manye yetu. Yotuba detu itamu. Omanyiwe tubadde tuyitamu. Gwefifi wandibadde oyogera bitono bagamba mubagana na tusayo kitu. Omwana wabanje omuliko oli mukumwonoona. Oli mukumwonoona. Ate oli mukwewanira mu kibi. Lwaki obusungu olina bungi? Onani, ono si Joey. Eno namba y'ono Kevin. Daba Joey basiba postinga. Daba. Oyani. Oyani. Yeah? Oyani? Bana, Fifi. Data ni namba ya simu ini. Njaga nonda ke namba ya. Mbaga ke status, gundi status ya Joey ni vila wanumpikambo. Okumanyanga Fifi, olimukola cha manyo kono na. In city stage, chimala, I have kept quiet for a long period of time. And you don't know why I keep quiet. You don't know why I keep quiet. Wait. The cities of Wuches is on Nancy Yena. In Chimani, with people so I know Mugamboku Jam, Katimuru Janga Muru Janga Munaki Ninin in Jakusiva. On the Adim Sajamu Fombida, Nikatonona Nesovola Nesovola Muru Janga, so far Katimani do the Mies Yena.
Ate omwami oyo gw'olengera ku screen yo amanyikiddwa nga Godfather. Abasinga obungi munnange muzze mumulaba mu buvidiyozi bwange. Munnange olunaku olwaleero avuddeyo n'agamba mbu era nuupu yamusisinkanye n'emuwa omusimbi ogutokomoka yeesonyiwa okuvuma Bobi Wine. Era gwe gw'omusimbi gw'abala gw'agamba mbu nuupu gwe yamuwadde. Ngenda kuba nga mbalekerako ka video mu ngeri yemu, ngenda kubalekerako ne ka video ka Asha kama munnange mwana mulenzi nga nnyonnyola ng'atugambe essaawa yonna agenda kutaka video ka Asha kama ne Mr. Stav ne Mr. Stabon akobusegu imbu babadde mu bintu ebyobusa kukagaba banaye obusegu bwo bususse nnyo ennaku zino ku social media. Katubirinde byonna ebinaagenda maso. Bye bye mwera. Lekera okwogera ku Bobi Wine ibintu by'omwogerako abantu balowooza bituufu. Simanyi oli musajja, simanyi akola ssente ze. Ayogedde sebaze n'ettu. Yankubidde Sande ne mugamba ndi bize, twagala kulaba ne bagamba ndi bize, mujja kundaba olulala. Tubaddeawo ne bannemerawo bagamba twagala kulaba, konze mujje mu nsange wano. Bagamba ne lwaki ovumirira Bobi Wine, lwaki oyogerera Bobi Wine, ne bagamba Bobi Wine mwogerera kuba mukyamu. Bobi Wine buli kintu kyalaba ng'omuntu atrendinga ku social media, ng'avaayo ng'agamba abaana be nga bamulumba, nga bamwogerera ebikekenike, bamwogerera ebikyamu, kuba ye yayagala trendinga ku social media yekka. Ne bagamba nze ensonga lwaki mukuba, ekyokubiri awabi abavubuka akoledde mu mulembe guno n'afuna obugagga. Ate ye bwaba wabi abalaga nti ate balina kusooka kuggyawo omulembe balyoke bafune ssente. Kyokka abagezaako ate babasiba tabayamba, babatta tabayamba, ye nga tafa. Aga nti lekeraawo mwogerako, kola mirimu gyo, kola bibyo. Ne bagamba nja kukola mirimu gyayo kuba ngiyina mingi. Ne bagamba nole tujjiddeewo ko nze muzze mutya, tuzze n'ettu nti alaali nti kakana nga lyeri n'ettu ssebo. Nga bazze n'ettu lekeraawo okwogera ku musajja waabwe. Era ne bangamba obubaka buva Bobi Wine yabuweereza, obubaka buva wa Bobi Wine yabumpeereza. Ssebo obubaka mbulabye, obubaka mbulabye ssebo mukulu, naye naawe gamba ku baana bo beekomeko, bakomye okuwumula abantu. Tulina abaana abato abalina amasimu kati bangi, abaana tubatiisa amasimu lwa baana bo. Bawemula abantu okufa obufi, bonna bambadde obukoofiira ate bonna babo tubamanyi beekamwokya. Bakuba Buganda n'osanga ono simanya Omunyarwanda, simaba bamweta Patricia Katwewungu, naye ali ku nsonga za Buganda. N'osanga ono omwana ono bano simaba bamaiti Kasasiro koni be yakuba ennyondo omusayi ne kubagenda mu bwongo, nabo tebategeere, nabo bali ku Buganda. N'osanga kiri sima kigundi Kajubi gundi kiriki kabizi lumbizi bali ku Buganda bakuba, bayogera ebikikinika ku buli mukungu mu gavumenti, boogera kuga bakuba buli muntu okufa ovi bamwogerako ka si omwerere. Bawemula oluwemula, botunulira kiri sima kikojja omusiru, bonna basibuka wa Bobi Wine lwaki tabagambako? Bagamba nti ajja agenda bagambaka, agenda bagamba ne bagamba nze mmengo njiwe kitiibwa okitegeere. Kwa ensonga lwaki nolumuttu wagira Museveni nga wayi Museveni ono kale obabbya akalulu oba akawangu ne tukakkane, yakomyawo obwakabaka bwaffe, yabukomyawo ate obuwaabwe teyabuzze. Obo teyafuga wantu wali bwakabaka, Amini naafuga tewali bwakabaka, Tito naafuga tewali bwakabaka, Binaisa naafuga, Lule tewali bwakabaka. Obote tu Museveni najja naabukomyawo, naye mwate mwefunyirira kwagala obuzimbulula. Nebagamba byonna biweddewo, byonna biweddewo. Nebagamba nti ayogere ku bantu be, ayogere n'abantu be bave ku mmengo, ayogere n'abantu be bave ku mmengo. Ko ye nti agekobole bankakasa agenda kwogera nabo. So obubaka mufunye buba buva wa Bobi Wine. Mufunye obubaka buntuuseeko bulungi nnyo, ssebo mukulu obubaka mufunye. Naye hands off okuwemula, hands off okuwaayiriza abantu buli gwe musanze. Gashumba yeebaka ku muwala we kibigibigiri, okuwaayiriza si a solution. Si a solution era wekibalemera ne mugaana okwefuga, mukimanye mukama wammwe ngenda kumuddamu buto, ngenda muddamu buto. Zino saazimusaba, sizimusabangako.
Ah, zizo. Abiri mutano, si nyingi nyi. Ziri abiri mutano. Bumute fuga, mbadamu butoku, wana ikama kubine, mbaduka kubosomi. The Godfather, kubaninga kamasu. Tumburi lini. Kubaninga kamasu. Kasoka kuata mtikada mabega. Kakubaninga kusense vurenga. Izi nchidamu akatambi ngenda kukara akalala akaasha kama ngali mu busegu mulopi akaunti yange nibaje video yange gwe asha kama sagala sijagama munkwaga nengenda kajja ya akalala asha kama obusegu bongenda bujja yongenda kula bisa bumwade ne Mr. Stable ni muwenzi mwabida akaunti yange nibaje yo ne video yange nibaje deletinga yo ne nayina jiwabida yo video tenda koma video njine ndala ngenda bawo busegu wa asha kama era mu part 2 mu bulinde binabinanga we byaba David number 4 video ngenda jibalaga kyo tuna kanaka notuna kanina kanusya kanaka kazi akayika yiko obubabu kalinga omulambo katunulo katunya bukati ngano noka omututakalia nzena munyagwe nini sister boni mwenambe munambe uje katika nakakazi ngake gomba kochi Mwasha kama nga kwe gomba kochi, gwe nga otunula. Nga wakatunula buba, kalinga kayo chiwa sirimu kumimwa. Dabe bimwa jinge jayo chiwa sirimu, siwa nyo likawa deka sirimu. Kona katunula bubi, nyezi ni unyo kwe unyo, igorio ku, haba nawe Saudi nga kwe subafana, naba nawe Dubai, haba nawe UAE, ibo nga subafana, naba wala balala. Mufana na bubi nyo. Kina unisa, kina unisiza nyo kakazi go wango otunula bubo otunzi, otunula bubo, Nibe katunula kana kakazi banange. Tosa kugama mbo inasetu inano msaji akula inga utunula bote ulinga ngoo mula ambu kwa manyoko. Nio katunula katunula ngama sila gembizi. Kana katunula kano kani ngama sila gembizi stupid. We asha kama osiri wali ya siri wali ya kugoni. Lekela wakumanyira abantu vaku donasi ya. Chwa ingi dedo chimanyi. Gumoro egera legeromo va. Gwani atapu ma stupid kala ndo katuna ebuma bikalinga ngeli ebya kiba silimu sona wali kiba silimu kala bikatunula nze niba nango bananga naba sadde chichi muri mabu kazi be mutomera tome kana kazi kana ne chisirani zina kala bakawala kai ne chisirani kona ke kaino kaino butako bulinga ngo bwembizi ke kaino ebimwa bikalinga ngeli bya full figure te kategeri ke kali ya wo kali nsi ke yarema Kalinga maziga ambizi, kono kalabi tekatege, kaza sana kalia. Asha kama, mujia video ya ngene mugiragira, nyeda kuzayi ndala. Wakatambi kutu kalina, katunulanga mazi.